nnyo kubanga mugoberera. Nze Salina Sif, mwasuze mutya mujewe kuje mutusake engalo. Kakati, Bob Wayne musanyufu nnyo oluvannyuma lwa gavumenti ya United States of America okuvaayo negaana abakungu ba Uganda abamu okubanga atempozi boolekera eggwanga erya US olw'okutyoboola eddembe ly'obuntu naddala okwaliwo mu kalulu akawedde aka 2021 mwezi gwa January 2021 bwetyo byasobola okubanga bitambula. Kakati nno US engeita mukungu waayo wa actually Secretary of State omukulu Anthony John Blinken bavudde ne baba ekiwandiiko ne bagamba nti waliwo abakungu bannayuganda abamu abatajja kubanga bakkirizwa kubanga baddamu okulinnya mu America. Babataddeko envumbo tebasobola kubanga bafuna visa za America ne bakola batya era nga ntibajja kudda mu America unless nga waliwo ebimu ku ebyo ebisobola okubanga bikolebwa kubanga bituukibwako. Abakungu bano kyannaku nti tebatuwadde mannya gaabwe era tebaagalitadde mu public era tebalina bye bagawandiikidde batalina bye galabikidde wonna naye nga wakiri ky'ekiwandiiko kyalabise nti abakungu abamu mu Uganda tebagenda kudamukirizibwa kulinnya mu America olw'okutyoboola eddembe ly'obuntu naddala mu kalulu ako akawedde. Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti mu butuufu kino kijjidde mu kaseera akatuufu ng'abantu bano bakyagenda maaso n'okubanga batunyigiriza. Tewali mirembe gyabaddewo, tewali butebenkevu bwabaddewo, nga n'akalulu kennyini ngera we twogera baatubba bubbi kubanga akalufu abaakawangula. Kati nno okusinziira ne ku kiwandiiko ekyakoleddwa kiraga nti abantu bano abaganda okubanga atempozi baddamu okulinnya mu America baatyoboola eddembe ly'obuntu naddala mu kaseera akalimu okulonda nga wano abantu baalinnyirirwa eddembe lyabwe ery'okulonda abamu tebakkirizibwa abamu baalinnyirirwa abalala baakubwa embooko abalala baatulugunyizibwa ne bawambibwa abalala ne battibwa. Kati bino byonna okubigattagatta ne bagamba tetujja kukkiriza kulaba bintu bino nga bigenda mu maaso ate tutuule butuuzi kwe kukakkana nga babaza ekiwandiiko ekyo ekigaana abakungu abamu bye bataayatuukiriza mannya kubanga ate mpozi bayingira mu ggwanga erya America. Naye gye buvuddeko Minisita Okello Lyem, actually Minisita omubeezi w'ensonga z'ebweru w'eggwanga, Okello Lyem yavuddeyo n'agamba nti ebyo tebirina kye bituyinza kutukolako, tewali kyamaanyi kiri awo, temuli era temulowooza nti kyamaanyi nnyo. Era nga ne gye buvuddeko mujjukira bulungi nnyo Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yagamba ku nsonga ezimu ez'okugenda ebweru n'agamba nti tewali kitutwala eri, bye tulina no bimala, tusobola okubeerawo nga tetugenze eri obanga abantu tebagenze eri. Jjukira nti byaliko emabekawo nga bitambulatambula. Era zijjukirako era n'omukulu yali eritumwine jeno naye ng'agamba nti ffe tusobola okubeerawo ensonga sikwegamba ekyogenda mu America si kyekikulu ennyo, tusobola okubeera wano mu ggwanga Uganda kosa ate mpozi n'ebitundu ebirala America nga tetugenze tufa nnyo ku ggwanga Uganda than okugenda wa mu America. Kakati bw'owulira ebigambo ebyo ne America byeyogera olabira ddala nga waliwo okusika omuguwa n'obutakkaanya wakati w'eggwanga lya America kosa ate mpozi ne Uganda. Ebintu ebyo biyinza okulowooza nti biyinza obutaba bulungi. Jjukira nti basoose kubanga ate mpozi basala buyambi bwe bawa Uganda nsonga ezimu era obumu ne bugibwawo ddala. Era America eno balekanga Tamza ne Uganda zeeyongera okubanga zikula okuba embi. Jjukira nti ebiseera bye buvuddekaawo enkolagana ya Uganda kosa ate mpozi n'America wejjeese ebengerera ate Uganda efunidde omukwano omungi n'eggwanga lya China kosa ate mpozi n'amawanga amalala. So nga ate amawanga ago Uganda geekolagana nago ebiseera ebisinga tegali makambugu na ggwanga lyaki lya America. Naye byonna byonna nga biri awo ffe kye tusinga okwetaaga nti bwe liba ddembe lya buntu nga lirinnyiriddwa waakiri kyalibadde kirungi ate ne wabawo enkyukakyuka abantu ne baddizibwa eddembe lyabwe natasobola kubanga ate mpozi balinnyirirwa n'okutulugunyizibwa. Naye watali ekyo Katonda muna yasinga okumanya wakati w'abakungu bano naye ebyensi bisigala bya nsi ate Katonda ye yasinga okumanya ekyokuddako n'ekyokkola. Nze Salina Sif akume atakumira mbeera.